Bamenya nnyo omutima, bamenya nnyo omutima, ate nakula manyi okwagala. Nze Nsereko nkubuulire, mu Uganda muno tewaliwo muntu ansinga kwagala. Ekyo nkimanyi. Ekyo tokimanyi? Nkimanyi. Nze ntunuulira Nsereko oyo ne nkaaba. Ng'ekinkanya tokimanyi. Lwaki Nsereko anjagadde nnyo bw'etyo ng'abantu be nakolera ebirungi byonna tebanjagadde? Lwaki baagala nfe? Naye Katonda, Katonda mugumu nnyo, mulungi. Mulungi. God is great, ate akyatwagala, ayagala tubeerewo. Omanyi nze kati kankubuulire Nsereko, nina ekintu kye ssagamba. Bwe nali e Turkey, nali mu ICU y'e Turkey, abantu ne bakutuka awo 20 nga ndaba naye nga nze wendi. Ne ŋŋamba naye Mukama Katonda, ng'onjagadde nnyo, nze nakuwa ki okunjagala bw'oti? Nentambuza eki? Abafulumya omu ku omu. Omu ku omu bafulumya. Kono omwana wange Julius n'agamba. Abakuba balindeko. Tubeegayiridde mulindeeko. Kato wange, kato wange. Guma. Munsaasire kanteekeko airplane mode nzigyeko abakuba. I want to complete his story. Nnyo munzigyeko. Watya? Naye nali naakavaayo bwe nti, nga nva mu ICU ne bambika, Kato maama afudde. Waliwo omuvubuka wammwe awo yali awo student, yeyambika. Nenvuma oyo. Namugamba gwe atategeera. Uganda yakulema, ontawaanya otya? Lwaki ombika? Toli muganda wange, toli wa luganda lwange, toli wa gundi wa, ombika otya? Ate ng'ambika aterawo condition. Emala okumbika n'atandika okusolooza ssente. Bannange musondere Kato Lubwama ssente muzigire wano. Nze nali seetaaga busente bw'abaana ba Nuupu. Nsereko waali. Nsereko waali. Nze kayinza okunyima ebibanja bansaba 3,500 egya ddoola. Nga nze kasobola okunyima 3,500 egya ddoola. Mwe temumanyi lwaki twagala abantu. Twagala abantu kubanga abantu batubeereddeko. Kyali wange nkubuulira, bwe njogera ebintu bino n'amazina gava gankwata. Abantu batubeereddewo, abantu batwagadde. Waliwo abantu abatwagadde mu nsi, kati kye tugenda kubawa. Kati wali kye tugenda kubawa, amazima ga Katonda mu ggulu. Abantu tebamanyi kwagala, tebamanyi kwagala. Ero sigenza kwebaka. Nkutadde, mbatadde, mbatadde, bannange. Julius kali Honorable bambi ebigambo bye Emotions ziwambyewo. Mbatadde. Kale tusula bulungi. Ddala era Kato agenze kwebaka. Ebyo byali bigambo bye sindyongeddeemu kyange. Sijjeemu. The dead can talk. Katono Katonda yali yamuwa love. Waliwo eyanyumiza ku mboozi endala. Kyekyo lwaki nabaga nti yaŋŋamba bino ebintu njagala obiteekeko. Lumu bwe mba siriiwo obiwa abantu. Ekyo nakikubuuza nakati abantu bano banakujjukira ngate otandise mangu nti alaba tebansijukidde waliwo benja okusitula. Abantu bamanyi my good heart. Ate nze seerabira mukwano gwange naye oba okola otya? Seerabira. Naye njagala nkutegeeza endugwa amaze okusiika omwana. Ndugwa yangamba tandaba kulabayo muntu ali confused nga Katonda wange. Ne mubuuza lwaki mukama wange. Katonda oleeta omulambo mu kika mu ofiisi yange n'ogenda ngo ate nakutambuza wantu bwokka natambuza n'abalala. Oluseke, oluseke. Nakuba oluseke ngende nziike. Transport wali wamufunye dda naye ng'okyali ku nsonga ye ey'oluseke. Bayinawo oluseke awo nali sinaba kutandika kubiika kumubba nnyo. Kati Kati ono munyumize situli ogenze wakasiwuukira omugenzi. Omugenzi kasiwuukira ogenze. Nagende omugenzi kasiwuukira namusanga mu lunch time. Nga nina bye njagala okumugamba kasiwuukira asalireko ku alubamu gye nali njagala okufulumya. Waliwo alubamu bagiyita eya Betty Mpologoma ndowooza ne Martin Yangume kiri mu ddungu. Nali maze okuwandiika ennyimba ezo kati njagala ennyimba ezo zifunde bazikwate nengende wakasiwukira anyambe ampe anyambe ampe studio ey'obwereere basasule sente ntonotono. Naye kasiwukira yannumya enjala. Jjukira amaze okutambula ntambudde wonna ebisulankitayimu kasiwukira yalyanga buli Linako kato linako olwo mukyasiba biri ebikalu bye musibira mu lubuto. Loketo atwambala loketo bamuyita loketo oyo gwe twasibanga gwe twayambalanga. Empale nge omusajja omuwa ekitiibwa empale erina okunywera eno mu mwoyo. Erina okunywera mu mwoyo ate no wasinza okukolayo kakolokoto. Nga kwegamba okwata ekisibo ekinene n'osiba. N'osiba n'oyambala akasaati ka slim fit oba nga tekaliyo n'oyambala bino ebibagi. Legeza. Legeza kubanga otwalinawo omuzenyi wa break it down bayitanga Bugalu, Shabadu ne Bugalu. Electric Bugalu. Nga tukopa era nze kankubuulire gwe naawe lusi. Bantu batono nnyo abakunda kusiba okusina break dance mu Uganda. Olwo kati oyingira ew'omugagga ali ku mmere alya. Alya. Enjala eddumu okufa obufi. Akutte yakwata oba bakayita lwaki ako ke beeteeka mu kifuba. Omanyi abagagga atamanyi Napkin. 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 Agyetaddeko bannange kasiwukira yannumya enjala. N'akosa yakwata ettooke yalipenda bulungi n'alikoza mu kinyeebwa n'alikoza mu kinyeebwa n'alikoza mu kabo n'asembayo ng'alikozesa nkoko n'enfa. Jjukira enjala nga kwakunyumiikiriza. Okuleebeeta kuno kubi. N'agamba atya? N'agamba kato biribisi eyo koza mukama wange gyebiri. N'akwata ettooke eddala omusajja yali endala n'akwata ettooke eddala n'alikoza mu butiko. N'amaliriza ng'alikozesa mu nnyama eno ey'enkoko. Ennyama y'enkoko mugimanyi? Kyakati yasembayo kasiwukira yankola akantu akasembayo nakasula. Yakwata ekifi ky'enkoko nga kinene nnyo nnyo nnyo.